Abalungi mukama ffe yeebazibwe nnyo. Nsanyuse nnyo okubalaba. Mwebale kujja. Ano naakaaba. Lydia, jangu. Jangu. Classmate oyo mumpeereze. Ano yaakaaba. Nziremu nkulabe ng'okaaba. Ddayo otuule. Ddayo otuule nziremu nkulabe ng'okaaba. Ojja kumbuulira oba tewazze na kyakulya ku ssomero. Share the video. Bannange ani ono mulala Hassan? Kitalani afudde. Tewali kitalo wano. Wamma share the video mukulikeeyo Bugerere. Mukulikeeyo Kayunga Bugerere. Mukulikireyo ddala. Class monitor eno kirasi y'olwaleero kirabika ogenda gwe notice ojja zikopa luvannyuma sooka ontereerezeeka abo. Kirasi erabika eri upside down. Mukaaba? Twaze wano kukaaba? Feel at home. Mbagambye mudde waka. Feel at home. Mwe mutuule bulungi mu kirasi. Bannaye Grace Maggie. Ono muzungu Grace Maggie. Weebereremu. Prose. Nsanyusa okubalaba mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale kujja. Share the video as much as possible. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 17 omwezi ogw'Ekkumi omwaka gwa 2021. Njagala obbakulisaayo nnyo Kayunga. Mwebale okugenda e Kayunga ne mukola omulimu omulungi ate ne muwangula. Ekyo temugeza ne mukkiriza omulabe wammwe okulinnyirira obuwanguzi bwammwe. Mmwe temufaayo. Waliwo ebintu bibiri. Okulangirira owaabwe si kwe kuwangula. Nedda bassebo. Labayo. Omuntu bw'agenda. Omuntu. Oba tekirina bikigenda okuluma naye anyway. Kyekyokulabirako ekirungi. Mukama nsonyiwe. Nammwe munsonyiwe gundi bekinaaluma. Omuntu bw'agenda. Kapo. Omusajja n'omukazi. Bwe banoonya omwana n'ababula ne bagenda ne bagula omwana. Musanyu babies home. Omwana abeera waawo naye ennyonta y'omwana tebavaako. Basobola omutuma amazzi n'agenda n'aganona naye omwana bw'abaviira n'agenda basigala bagamba naye tonzaaliddeeyo mwana naye nga balina omwana mu nnyumba. Kati ate ole yazaala n'afiisa agamba kale senga omwana wange yenkana bw'atyo naye wabula wali onzaalidde omwana mukazi gwe. Ekyo kyanakuba kyali kyanfaanana. Ab'ennyonta tebagirina. Tebalina nnyonta. Omwana yafa. Naye bali ne bwe bamuzanyisa ne bakola bwe bati ne bamufuula ddala ddala omwana. Emitima gyabwe gisigala giwulira nti mu butuufu siina mwana. Naye bannange ebintu bino njagala bino ebintu tubirabe bulungi. Wandika ekitabo kya Matayo essula 21 okuva ku lunyiriro lw'omunaana okutuuka ku lunyiriro
okuva ku lunyiriri olw'omunaana okutuuka ku lunyiriri olw'14 okutuuka ku lunyiriri olw'14 Matayo 21:8 okutuuka ku lw'14. Olwaleero tugenda kusoma njagala ekya Bayibuli kirala ate n'omutwe mulala naye nga nagwo gujja kutuulamu olw'ensonga z'engendo bbawa. Olwaleero njagala kwogera ku biki bye tuyize era biki bye tufunyeemu mu kalulu k'ekayunga. Maureen Skin Care ky'ekyokuddamu ky'olususu ekyo nkimaze. Njagala kuyita mu bwangu tusobole okugenda mu maaso. Maureen Skin Care ky'ekyokuddamu. Bw'oba oli eyo ng'osobola okuyimirira naffe mu mbeera yonna ey'okuyambako abantu, tunaatera ennaku zitandise okuggwayo tukoma 21 tusobole okusigazaayo ziri ennaku ezigenda okusisinkana abantu. So bw'oba osobola ng'olina ky'olina kyonna inbox me oba inboxinge Pastor Muwanguzi. Enamba ye bulijjo mbadde nga njebagabira, leero obudde nina butono sijebagabidde. Bw'oba osobola okuyimirira ne Map Media, please Map Media tumuyambe agende ajja akatono konna kwina ne bw'oba olina 50,000 ne bw'oba olina 10,000 olw'Uganda lumusindikire ku namba ye gye mbadde mbawa bulijjo. Bw'oba togirina genda mu video zange ezo eziweddeko, enamba zaabwe mbadde nzisoma. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tugenze kayunga obudde bwe tulina butono nnyo, njagala tugende mu security alerts zino. Ebbanga lye munaamala nga mu respectinga security alerts zembawa oba ze tubawa, tukyalumbuye z'abawa oba zembawa, oba omuntu omulala yenna z'abawa nga bagambye nti nalina info, va kuba amabaluwa gundi ebbaluwa zaggwako tezikyakola oba yaziwandiika nga yafa I don't know. Naye ebbanga lye munaamala nga tuba security alerts zaffe muzi wa respect ne muzigoberera, temujja kuddamu kulumwa mitima. Era abantu abaliko ku video yange ey'olwokusatu temuli surprised. Temuli surprised. Ebibaddewo tebibatiisiza kuba byonna nga bwe nabibagamba. Genda mu video y'olwokusatu ogisembeze ogituuse, bw'oba tulina budde giteeke mu ddakiika 9. Giteeke mu ddakiika 9 newankubadde ne bw'ogijja eri naye mu ddakiika 9 awo ojje ng'ojja paka mu ddakiika 15 ojja kukkiriza nti n'embizi bagiwuta supu. Anti abamu balowooza mbu n'embizi sinva, bannaye embizi nva. Ebbanga lye munaamala nga mu respectinga video zino ne security alerts temujja kuddamu kutya kintu kyonna kijja mu maaso gammwe. Kati ate muwulire ezo olwaleero nziramu. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 17 Desemba 2021. Waliwo meeting eyabadde mu State House ku ssaawa 10 ez'ekiro. Yabaddemu abantu bano wammanga era babadde batunuulira akalulu bakakontrolinga bulungi. Buli kimu ekyabaddewo okukyusa buli kimu. Meeting yabaddewo ku ssaawa waliwo ezabadde baddewo naye meeting eno gye ngenda okuyogerako yabaddewo ku ssaawa 10. Yabaddemu Museveni, yabaddemu Muhoozi, yabaddemu Kibuule, yabaddemu Kiwanda, yabaddemu Nabakoba, Pastor Kakande, Pastor Bujingo, Minister Sempijja ne Oliemu. Pastor Bujingo, Pastor Kakande, Pastor Bujingo, Pastor Kakande, Pastor Bujingo, Pastor Kakande. Awo wenzije ekyawandiikibwa ky'olwaleero yensonga lwaki nkibaleetedde. Kiyinza okuba ng'ekitafaanagana na video ya leero naye mugenda kiraba eri gye nnaasembera nga kituddemu. Nkugambye meeting yabaddemu Museveni, Muhoozi, Kibuule, Kiwanda, Nabakoba, Kakande, Bujingo, Sempijja ne Oliemu. Yatandise ku ssaawa 10 ez'ekiro ng'obudde bukya. Yabaddemu batunuulidde akalulu kano na biki ebyabadde mu kalulu kano n'okuswala kwe baaswadde mu kalulu kano. Nga bateeseza akalulu k'Emityana, muwulire bulungi, saagala kuyingizawo kintu kirala wano, saagalawo kukaaba, saagalawo nseko, saagalawo ki. Ne bateeseza akalulu k'Emityana. Nabakoba yatya akalulu k'Emityana era Nabakoba n'ekiro yabadde abagamba akalulu k'Emityana kayimirire kubanga tajja sobola akalulu kaliko Joyce baagala n'olw'ensonga endala z'atayagala kwogera eziri wakati wange ne Nabakoba, anti ffenna twali ba poliisi, nze ne Nabakoba.
ekintu kye bajja mu meeting eno bateeseza bwe bati n'abakoba gwe baagala Emityana n'abakoba tatuula ku kalulu kaliko Joyce baagala mutabani wa Museveni n'agamba bw'ati Muhoozi Kayine Mizimu n'agamba bw'ati Joyce baagala aveewo ne bagamba ku kyabadde Kayunga tetusobola kugenda mu by election ne tugenda kweyongera kuswala nnyo Joyce baagala aveewo olwaleero ennaku z'omwezi ziri 17 Desemba 2021 mukatandikirangaawo Kasala Muhoozi n'agamba Joyce baagala aveewo n'abakoba nakkiriza Joyce baagala bw'avaawo ajja kukwata fulaga ya NRM. Eno meeting yabaddemu Bujingo ne Kakande. Eno meeting yabaddemu Bujingo ne Kakande. Ne bagamba enfa gy'alina okufa erina okubanga tefaanana kuba nti bassemutte. Era wano we bayogeredde ne boogera ku mutabani wa Bukenya Brian nti n'olwaleero ensi abasinga tebakimanyi nti Brian yafa bufi era bateesezza bagenda kufuna fuso bapanga akalulu oyo omukyala afe nga ali mu accident ya fuso oba loole bagenda mupangira akabenje oba obutwa nga bwa wiki singa 2-3 alwalemu bwati Joyce baagala afe awo n'abakoba yagambye asobola okutula tasobola kutula ku ballot paper ng'eriko Joyce baagala era olwaleero alina ekintu kyatadde ku social media mbuno Joyce out next gundi Mityana Joyce out n'abakoba in mukalabyeko meeting gye babaddemu ku ssaawa 10 ez'olwaleero nga bukya we bateesereza okutta Joyce baagala kati n'abakoba olugulidde ku pata n'abakoba olugulidde ku pata nze naawe kati ne bwankubadde ogamba mbu Joyce baagala aveewo mbu kifaanane nga Joyce baagala afudde obufi mbabuulira akantu kano mugenda kati genda mu video yange olabe ebintu bye nabagambye Kayunga ombuulire kiki ekitabaddewo kiki ekyeyongeddemu nze siyongera mu drone yange kyebeerese kiba kyekyo Joyce baagala weebereremu naye mu linnya lya Yesu togenda kufa ekyo kiwedde Joyce baagala togenda kufa ogenda kuba mulamu mu linnya lya Yesu Mukama anaakulwanira naawe onoosirika bagambye bwe bati ebyo ebitundu 2 Kayunga ne Mityana Mubende bayina ebintu bye baagalamu ebigendo bayamba abakoleya n'abachina be babyagala mu bintu bye bakola e Uganda nti Joyce baagala nga ye gundi ye MP w'ekitundu ekyo tebasobola kufuna kye baagala mu kitundu ekyo nga MPC waabwe baagala oyo nabagambye nakwedde Katonda yataasiza nakwedde nabagamba juzi Museveni yagamba bwe kigaana nakwedde afe Museveni ye yakyogera bwe kigaana okulangirirwa nakwedde afe era nakwedde abadde agenda kufanga Sserubogo nebe nangenda bibabuya omanyi mwafoka sinze kutunuulira bino kumulangira mumuloza mbuna akalulu kuba kulangira goloza buli alina omwana ewaka buli alina abaana ewaka bonna babe osanga omuntu alina abaana nga tazaalanga mwana naye bw'oba oli wano wamma oba ng'onoolaba vidiyo yange nga tozaalanga Mukama ggula olubuto lwozaale mu linnya lya Yesu obwo obulumi bukuveeko bukuveeko mu linnya lya Yesu ozaala ate okuze ojagaane ng'azaala akuze okuzaala kujagaana jagaana mu linnya lya Yesu genda ozaale ojagaane kiwedde ekyo nakyo waliwo minerals eziri Mityana ne Bugerere zeza Sserubogo mwe mwabadde mulowooza omuntu naye abantu abatasserubogo mwabalabye
mulowooza Museveni yatta Sserubogo owa NUP addeyo awangule gundi amulangirire ekintu ekyatwala omuntu obulamu bw'omuntu bulamba kati awo ngenda tuuka wunja kuddawo. So Kibuule yabadde ateeseza nga Kibuule abuuza lwaki Mityana tetumuleka, Mityana tumuleke tusobola oleeta obuzibu. Wano we bateesereza nti Mityana tumugendemu naye Joyce baagala asooka aveewo, Joyce yasooka afe, naye Joyce togenda kufa mu linnya lya Yesu. Museveni we yabannyonnyoledde lwaki balina okutwala Mityana olw'ebyobugagga ebiriyo, Mityana bamwetaaga. Nabakooba ye tayagala kutula ku baloti ng'eriko Joyce baagala. Mukama bawo omukisa. Ngenze mu politics. Now, akalulu ke Mityana, akalulu ke ebisigadde ebyange ne Nabakooba byo mubindekere. Yalowooza mbu Joyce baagala bw'avaawo mbolonze mba nkivuddemu. Nedda ssebo. Kakati linda tugenda ku feezi ndala nze naawe. Now, mulabanga ffe abaluuzinze akalulu ke Mityana akalulu ke Kayunga, naye Mukama yeebazibwa olwa byonna ebyabaddewo. Ate njagala bibawa amaanyi tutambule tugende mu maaso. Kino ekiriwo kino ekyokulangirira owaabwe ataalidde nga kireme okubeerabiza obulumi abantu bano bwe balimu ne bwe bawulira n'omuswalo. Ate njagala mufokasinga ennyo ku biki bye mwalabyeyo. Akalulu ka January 14 kye kaazaala kye kino. Obusungu bw'akalulu buli abantu bwe baalina bwe baasigaza nga balonze omuntu waabwe ne batamu gavumenti newamba obuyinza n'emmundu. Ekyo ekintu kyekyameze n'olwaleero kyekyalabise Kayunga. Okitegedde? Buli we tubeera mu bintu bwe biti musinga okutunuulira ennyo ki kye tufunyemu. Trust y'abantu eri NRM yonna eweddewo kubanga yeeruuzinga trust, ate abantu bayongera okufuna confidence mu NUP. Buli we tugenda mu Jemu lesson kiki kye tufunamu, kiki kye tuyigamu okugenda ku kintu ekirala. Waliwo ebintu bibiri bye mulemeddwa oba bannayuganda bye tulemeddwa. Owulira ogusungu. Kale gwewulira ogusungu wulira. Abantu mwenna ekintu ekisinga okubaluma mulabanga mulwanyisiza Museveni ebbanga ddene lya myaka 36 naye nga temugenda mu buyinza. Kati mwerabidde mwagadde change ebbanga lya myaka 30. Kale mu 6. Kale katugambe ebbanga lya myaka 20. 10 eryansooka iffe twali bato n'alimbalimba bazadde baffe, kati tuyagadde change ebbanga lya myaka 20 nga 4 oba mu 6. Kati mwe mugasa ebbanga lyonna lye mwagalidde revolution, lye mwagadde okukyusa obuyinza, ne mulowooza nti lyebbanga lye mulwaniridde revolution. Ebintu bibiri byanjawulo. Mwagadde revolution naye firimu weeri ekibuuzo bwe kiri mutandise ddyo okulwanirira okufuna change. Emyaka giri egy'emabega gyafa, emyaka gye twali ne Babesigye gyafa. Tutandise okulwanirira enkyukakyuka 2017 nga olunaku Kyagulanyi lwe yalinnya ku baloti y'obwa parliament lwe lunaku lwe twatandika okulwanirira change.
kati mwabamu mutandise okukoowa kubanga muli ku biseera bye twagalidde wabula si bye tulwanidde. Kati ekiseera ekitono kye tulwanidde bye tufunyeemu mulaba ng'ebitakola makulu olw'okuba mwagalidde change emyaka 30. Kati bino ebintu bibiri tubyawule. Kubanga twalwawo okulwana gwe twalwananga gwe twalowooza mbu tulwana twali tetulwana baali baatulyamu olukwe. Kati muleme kugamba nti maama 2016 ebyo byonna byali bya bulimba tebyaliwo. Kambabulire akalulu kano akeekayunga njagala mukatunuulire bulungi kaleme okubeera stumbling block eya revolution wabula kabeere stepping stone kwe tuba tuyimirira obululu buno bubiri aka January ne kano akeekayunga n'obulala bwonna tubutunuulire bubeere stepping stone kwe tulina okuyimirira okubbulula eggwanga lyaffe kuba kakati tulaba buli kintu. Tooki His Excellency Kyagulanyi yaleeta tooki n'akubawo buli kintu tukiraba. Tukizudde nti Uganda buli kimu kyafa. Tetuyina we tuyimiridde nti nno wano tetuyina institution n'emu eyimiridde kuba twali badde tugamba nti bannange omukazi ono w'ekayunga atubbye tugende wa byabakama. Byabakama ye yakulidde okubba akalulu. Byabakama ye yakulidde okubba akalulu. Twandibadde tugamba media zino ez'ewaka local media ez'ewaka nalabye abasajja ba NTV akawungezi Jingo ani oyo omusajja yani anti ono yali Congo oyo Yesu tukyamulaba waba ADF omugundi omu Vietnam. Kati waliwo ono omulala ani Jingo ani yagambye bwati nakazibwe ndi wano wennyini awabadde okulonda mu Kayunga era ngenda bikubuulira byonna. Akalulu katambudde bulungi, process ebadde peaceful, sirabangako ku kalulu kalungi nga akalulu akeekayunga. Media social media yokka yetulaga nti sawa 11 obubokisi bwabadde bujjudde naye babadde bakakkamu basoose ne babateekateeka era ne bakwasa nakazibwe agaleero yabaagasoma. Musulayo mutya bannaffe abatuuliriza amawulire gaffe gatuuse mulimu n'agakalulu akeekayunga. Munnange Jingo yabaddeyo. Jingo oliwa? Jingo okolaki? Jingo wooli? Jingo akalulu kabadde katya? Munnange nakazibwe wendi wano okukutegeeza akalulu kabaddemu emirembe gye sirabanga anti omanyi ne byabakama yennyini abaddeyo. Poliisi ekuumye emirembe ebadde terina gwetawaanya naye ekuumye emirembe akalulu kabadde kenkanye. Tooki neekubawo neeraba. Tusinga okutunuulira ku biki bye tufunyeemu. Eyo y'ensonga yokka ekulaga nti awo nawo ngenda tuukaawo we mbadde ngenda okugira. Wuliriza kino. Ebintu bye tujje mu kalulu keekayunga ebintu ebyaliwo mu kalulu ka 2021 January 14 oluyiira luno lwe lugenda lwakappaka kati okulaba nga njagala mutunulira abantu betuzze tutema mu kalulu nti olwaleero tutuuse mu kalulu nga beesije tomulabyeko mu kalulu. Towulidde mu kigambo FDC nabagambye eyo ye yali bulletproof ya Museveni gye yali ayambala. Eyo yono tugimujjako kati tumutuuseko bbeya nnako. Kati akyakozesa poliisi n'amagye mwalabye omuwala bwe yabadde alangirira akalulu yasise masiki n'agiteeka waggulu bw'ati n'asika enkofiira n'agyambala bw'ati gundi ng'omuniga n'akoteka bw'ati omutwe n'asoma akalulu nga tatunuddeeko mu bantu. Ekyo ekintu temukiyita kitono. Mulabye byabakama nga afuluma we balangiridde akalulu. Mulabye amagye agabaddewo nga balinga abatwala Jamiru mukulu. Mwali mulabyeko Jamiru mukulu nga ajja mu kkooti oba ng'ava mu kkooti. Are those people safe? Bali safe? Bali okay? Mumanyi kye bawulira kati temukkiriza ekintu kye bawulira ate nammwe okubakwata. Mutwale omupiira mu bokisi yaabwe temuteeke omupiira mu bokisi yammwe. Nze abeera mu miitingi zaabwe nze mmanyi. Nze abeera mu miitingi zaabwe nze mmanyi. Abo abasajja be basinga okutya.
bannayuganda bwe musigala nga muyimiridde ekiseera kigenda kutuuka nga n'emmundu tesobola bajjawo. Omanyi buli mutendera tulina okugutuukako. Labayo oyinza okgenda mu ddwaliro ng'owulira olwadde, owulira oyagala ddagala oba oyagala mpiso. Nze nali ntya empiso naye waliwo we nalwalanga ne ŋŋamba musawo nkuba empiso. Kati omanyi obulwaliro bwe waffe eri mu kyalo otuuka dokita n'akola batagamba bannaaye omwana teyeebaka mu katimba guno gwonna musujja wiri si katoofe bannaye ate temuba muleeta kati n'akukuba empiso naye nga tamanyi kiki kikuluma. N'alyoka akuwa bipanado, n'alyoka akusimbaawo bipanado. Naye bw'ogendewo omusawo omutufu ogenda okulaba nga towona. Bakutuusa mu ddwaliro eddene. Dokita n'akubuuza olina ku situulu oba benki. Sooka ogenda oleeta situulu. N'ogenda oleeta situulu. N'agamba kakati twala n'akakebe kano. Ofukemu ondeetera omusulo. Owulira oyagala kukuba mpiso, dokita akyanoonya omubiri gwonna asobole okugulaba obulungi. Dokita n'agamba bw'oba okolola owulira akantu wano akakugira bwe kati twala n'akakebe kano ondeetera ekikolondolwa. Nakyo n'ogenda ne weekama n'ogira bw'oba tolina mu musulo n'ogamba bw'ati genda wali ku kagundi onywa amazzi, gwe nywa amazzi. Omusulo oguze genda ondeetera omusulo. N'akukolako sala check-up, n'akukebera wenna. N'azuula n'agamba kati eggwanga lino tuli mu kulikebera lyonna tuleme kukwatako bukwasi. Kayunga bannange nedda. Institutions zonna zaafa. Ekyo tukitegeredde wano. Museveni ne Besigye luli batugambako bwe bati anti mubadde mugamba mbuno tubba akalumbu nno simanyi electoral commission. Electoral commission tugikyusizza, tukoze changes nti kati ye independent electoral commission. Mbwe ekigambo independent olwo electoral commission ekyuse naga anti Kiggundu bwe bubadde obuzibu nti kakati Kiggundu avuddemu ate n'erinnya tulikyusizza yeeyubudde ye independent electoral commission ne batusibira awo ekiwaanyi. Kakati buli muntu akitegedde nti byabakama. Ate kati banatusindika wani kana akasajja akampi akalinga akakongo kabaddewo Kabukenya byabakama yabaddewo kati eyo tebakyatusindikayo. Mubalamuzi juzi Januari 14 abalamuzi twabaleka upside down. UPDF tekyalina kyetugamba, poliisi tekyalina kyetugamba. Museveni yasitudde gavumenti yonna, prime minister, minister wa lands, baani bonna n'abatwala e Kayunga, abaffe n'abasibiri eyo, n'abayingiddeyo n'abakwata n'ababa mu kijji, ne beegiriisa mu Kayunga akalulu ne kabalema, ne baleeta amagye mu bokisi, ne mu bokisi akalulu ne kagaana ne kayitawo paka ku ssaawa esembayo ebadde order from above okugamba gwe mulangirire bwoti genda olabe figures zonna ze bafunye boku zaabwe ze zimu naye bakyanzeemu bukyanzi. Emitwalo 3 mu 10 mu 8 mu mmeka ono emitwalo 3 mu 8 mu 3 figures ezimu naye bakyusiza bwe bati ebadde order from above evudde mu State House. Naye nga ne poliisi eremeddwa okubba akalulu k'abantu n'amagye ne galemwa okubba akalulu k'abantu, ekyo ekintu muleme kukibuusa maaso. Ekyo kyo tebabageza ne babalimba nti temwawangudde, baluuzinze trust y'abantu, bakunamye all over the world, abantu ne babakyawa. Ekyo kitambudde mu bantu. Waliwo ekintu kye bayita omuyonga. Omuyonga bayinza basobola okwokya oluyira emitiyana, naye mwe abali ebuloba ne mutalaba ku muliro ne mutamanya nawa we bookeza, naye nga mulaba ebintu ebiddugavu biva mu bbanga bigwa bwe biti, ebiddugavu bibanga vvu, obusubi ne buva waggulu ne bujja bugwa ebuloba, ne bujja bugwa ebulenga, ne bugenda bugwa eri emyanzi, ne bugwa eri emubende, nga buva mu bbanga bwe buti. Obwo bwe bayita omuyonga. Omuyonga gw'oluyiira olwayaka Januari 14
lwe lwasaasaana kati omuyongo ogwabadde ekayunga lwe lusaasaanye Uganda yonna. Abo abasajja bakimanyidde ddala nkugambye baagala kuteekawo by election y'Emityana naye batya kitwalira kutta muntu. Senga okutta kwe kwali kugenda okuwanguza Museveni senga tetukyamwogerako kubanga yajja nakutta nattanga tetumanyi natandika okutta nga tumanyi tusobola okujja twogera nti bagenda kutta gundi ne bamutta. Tusobola okujja netugamba agenda kukola bwati nakikola kati eyo step gye tutuuseeko temugiyita yakusaaga. Ekintu kyekayunga you people celebrate ekintu ekyo kiselebrating. Labayo omukyala bw'aba azadde ku mwana n'afa amanyi n'amabeere bwe galuma kubanga gasooka ne gamulumamu awo kyokka omwana yafudde ate amabeere gamuluma. Ate oli eyagula omwana tamanyi nti nno n'amabeere galuma takimanyi. Naye alina omwana awo mutuma agenda ondeetera amazzi mwana gwe n'amutwalako ne autu ng'omwana we naye talina kyamanyi kikwata ku mwana. NUP tebageza ndabyeyo omuntu agamba maama nze gino emyaka gyonna ginwaniridde revolution abadde muganda wange Rapid Media post gyokoze gijje nayo agambye sidda mu by elections bukyanga tulwana mwatandika ddi okulwana revolution mwajagala dda naye okulwana kutandise ebintu byetutuuseeko kuva 2017 nga tukuba omuntu amaze emyaka 36 mukiyita kyakusaaga nga asitula institution zonna eza gavumenti ate era n'aluuzinga akalulu. Lwaki ekyo ekintu kyo temukiraba? Ekyo lwaki temukiraba? Okulangirira oli si kwe kuwangula akalulu, nedda si kwe kuwangula akalulu. Okuwangula akalulu y'oyo ali mu mitima gy'abantu. Ekayunga olabayo essanyu lyonna. Ekayunga olabayo essanyu lyonna erikulaga nti no waabadde y'akalulu NRM yawangudde akalulu. Gye liri luddawa? Embaga yaali eri luddawa? Emitima gy'abantu, ekiri mu mitima gy'abantu kimala. Kakati bali abafalisaayo be twasomako Jobbo bagamba bwe bati abantu bakitegedde ono ye yazuukiza oli ye yazuukira nti bonna tubatte. Bamanya nti emitima gy'abantu gitegedde. Kati ate mmwe temwagala ekyo abasajja bamakinga sure nti kati amawulire gonna bagenda kujja bakube NUP era mwawo omukazi nga wa NRM nno muwo omukazi wa NRM oyo Kyagulanyi ye yatunda akalulu. Oyo Kyagulanyi ye yatunda akalulu. Nalabyeko ku ono omulalo we wano Rubaga ono Kagundi yagambye bwati Kato yagambye bwati mbuno Kyagulanyi senga yali amanya jagenda ekayunga yandibadde yagendayo dda weeks 2 neyekweka eyo naye yabadde tayagala genda era yali ebyo bagenda byogera kuba malamu maanyi. Bagenda byogera kuba malamu maanyi. Ekituufu bakimanyi era kati bagenda ku justifying ensonga eyo. NBS zigenda kujja zimookinge. Mwe kamba buulire opposition yasookawo ye yatukola obubi. Abo abasajja senga FDC obutateekawo omuntu si kye kyabadde ekikulu. Senga babadde bantu abaagala change bandigambye ekayunga tetutaddeeyo naye ffenna tugenda nga opposition United Forces of Change tugende tunoonyeze owa NUP akalulu. Anti yandibadde eyogera negamba bannaye tetusobodde naye katugende tunoonyeze oli owaffe kubanga yo people power ekikola NUP awe mabegedde ekikola ngejja negamba naffe tubadde tulina gwe tusobola okuteekawo naye erukunjiri tuwagidde muzaanira ejjinja tuwagidde mwiro wa FDC ejindi tuwagidde basalirwa wa Jema wa Arua tuwagidde Kaseno wa dirigwe tulabyemu empeke. United Forces of Change ebyo byonna byafa baali babyogerako bwogezi. Yesu yagamba bwati si buli ali wano nti nanjagala bemuwulira bagamba mukama wange si kulwa banjagala si buli ampita nti nno wange
si buli ayogera United Forces of Change nti nno kituufu. NUP tulifeka bwe tutinga kati ka mu nnyanja tukubye omusajja single handedly ng'alina ne institutions zonna eza government. Tebageza ne babalimba. Mulema okutunulira obutunulizi okulangira mbuno ono yalidde. Ekyo si kyekikulu. Ekikulu emitima gy'abantu gizimbiddwa gitya. Ensigo eri mu bantu nsigo ki? Wabula bagezaako okubalaga omusajja agezaako okubalaga ennyaanya abalaga nti eno ennyaanya y'emboga. Naye abamu mwenna mwagala kukakasa mbuno eyo cabbage mwawule cabbage ku nnyaanya tebifaanagana si bye bimu. Tutunuulire nnyo kiki kye tufunye wano. Mpulidde yabagamba mbuno nze nvudde mu by elections zisugenda zijjamu. Oba abadde muganda wange muwonge oba abadde ani asundi apostinze nti kakati emmundu yensigadde. Mwenna abaali redde okulwana n'okuneegatako mujje. Oyina emmundu mmeka? Nze wendi. Oyina emmundu mmeka? Nze wendi. Nze n'okuzitendeka nze wendi. Ate kiki? Kutekinga cover? Kukola ki? Buli kimu kyoyagala ku mmundu oba ku bato wendi. Naye oyinawo mmeka? Muwange inbox me enamba yange eri +974 33 93 96 39. Bw'oba oyina emmundu mbuulira nja kusuulawo byenkola nzige. Emmundu eri ludda woyinawo emmundu mmeka? Babalimba kino wonna wali by elections tuzigendemu. Kubanga era ne bino senga tebibaddeewo bye tulabye tetwandibitegedde. Abantu babadde tebakkiriza nti Museveni yatta Sserubogo nga najja ne mbagamba Museveni yatta Sserubogo. Kati bwe mugamba nti tulemeddwa bino eby'obulungi ebya violence oyo Museveni bwe tuba tuli ready omukolako violence tuteekwa okuba nga tumudabulinga emirundi 3. Tuteekwa okubeera well organized nga tumudabulinga emirundi 3 nga bwe tumukuba n'omulambo gubula. Bwe tukwata ku mulambo n'okugwoca tugwoca bwe tugwoca n'evvu libula. N'evvu ne libula. Naye bwe tuba tetunaba kutuuka awo tukozese ebyemirembe constitution byegamba. Nze ayina emmundu ampite wendi n'okugitendeka ate kiki n'okugitendeka ne front akatono kennyinako njaka contributinga njaka deliveringa eri abo abali redde. Naye ensooka kubuuza oyina emmundu mmeka? Era tutandikirawa? Inbox me enamba yange eri +974 33 93 96 39. Bwenva wano nkusangawa. Kayihura yali ali bweru ng'asoma. Kayihura yali ali London n'alekawo emisomo n'adduka ng'akimanyi nti n'olutuuka ngenda Luweero. Gwe nkusangawa? Nze ab'okutendeka mbalina bangi nnyo n'abantendeka weebali. Ate nange nnyina bwe natendeka ba student nsobola obbaleeta. Kati gwe tubuulire tukusange waayina emmundu. Temugeza ne mudduka mu bintu by'emirembe. Ebyo tukubye mu 7 hands down. Bwe babeera mu meeting zaabwe n'empale zibatekena. Naye ayina agambye tulina Museveni agambye bw'ati tulina akaseera katono tulina okukakozesa. Alagawa akaseera katono agambye tulina akaseera katono tulina okukakozesa. Akaseera katono akalagawa balagawa kiki ekibagoba? Tebageza ne babalimba ffe bawanguzi mu kintu kino. Institutions zonna zaafa tuzirabyeko. Electoral Commission nfu, police nfu, UPDF nfu, amakanisa ago mu gafulume. Abayivu leero bwe kituuse ku bayivu ne ba politicians bonna bafu. Abayivu natunuulidde omusajja byabakama. Natunuulidde byabakama era naye waali byabakama waali akkiriza nti either yasoma busiru
nga bamusomesa busiru oba mu kuyonka yayonka busiru. Ekirala mmwe Bayibuli yatugambye bweti nti awo abakopi ab'omu Isirayiri ne badduka bo ne bagenda balabe obujulizi buli balabe Yesu ne Lazaro. Abantu abasoma be basinze okutta eggwanga lyaffe. Era mu bintu byonna bye tukola tulina okudda kubanga luli tubadde tukola ebintu nga tulowooza oba bwe tunagenda mu kooti oyo justice byabakama. Winyidolo yabba fayiro ya Justice Kisaaki. Winyidolo Saabalamuzi aliko ogw'obubbi. Institutions zonna zaafa. Police amaje luli baalinga batuwanira UPDF era nga ne besigajja n'oyo Mugisha muntu oyo abyogera nnyo ejje lyaffe litwazimba erya UPDF naye gwe bw'oba olaba ejje lya Uganda mwalabye engeri gye baddusa bwe baakubye omukazi emiggo maama w'eggwanga. abo abaana abaakubye oyo omukazi tabazaala si nyaabwe kati wakyaliwo institution ki era babeera bagamba anti UPDF omanyi tugenda ne tulaba ebintu ebitalina makulu. Osanga omuntu ng'ali mu kulaba mutabani wa Tamale Mirundi ebintu by'abayogedde bweba mmere bwe twogera mu layini eri ey'ebyokulya aba aleese bisesemye. Kitaawe byayogedde omwana byaleeta ku social media ate abawuliriza bo ne babitwala ne babiwula kumbe omwana aleese bisesemye bya kitaawe. Tayina magezi gatuula n'atunuulira ensonga n'agisengejja n'aleeta ebibye era ogenda okuwulira nga byonna byayogedde kitaawe byayogedde ku metro, kitaawe bye yayogedde ku biiti, ebyo biba bisesemye by'abaleese. Kati yene essaawa ffe tutuule tutunuulire generation yaffe, tutunuulire ebiriwo, tuggyemu ebyaffe, tukole poliisi ezaffe, tuleme okutambulira ku byabali ebitutomeza. Kyova olaba mbagamba mmwe basajja institutions zonna ngenda zikwatako mu episode eziddako. Leero nsoose mu balokole bemmanyi mmwe kambabuulira abalokole baafa mmwe generation eno bwe muba mwagala okwenunula. Take my words, kino mukitwale musooke muve mu makanisa mudde waka. Katonda tali mu makanisa mukka. Bwe muba mwagala okwenunula muddemu amagezi mu mitwe, mufulume amakanisa ago temuddamu kusaba. Bugingo yagambye bwati baani abo abangoba mu ambulera zaabwe. Nze bangoba mu ambulera zaabwe. Ezo ambulera zibayambako ebyo byowulira mbu simanyi Kiganda akulira bafu, simanyi Serwada akulira baani, ono Lwera akulira baani. Bugingo yagambye bwati ezo ambulera zibayambako okukweka ebibi byabwe, ebikolobero byabwe. Yabuuziza bwati ani akulira ambulera awo atalina mukazi bbali? Ani akulira ambulera awo atazaalanga mu house girl? Bugingo ali mu kubalangira. Bwe mutadduke bikanisa ebyo bibaavuwaza essente baziridde ne bamala obbaliira ssente ne babatwala n'obwongo bagenda bazikiriza omubiri n'emyoyo. Mugenda kuzikirira financially, muzikirire physically, muzikirire spiritually, nga n'enjiri gye mulowooza ey'omwoyo gye babadde bababuulira nga nayo tebayambye, muzikirire emirundi gyonna. Muve mu makanisa ago. Nkugambye meeting y'okutta Joyce Baagala ebaddemu Kakande, ebaddemu Bugingo. Njagala beegaane. Katonda tabeera mu makanisa mukka. Nedda, Yesu okola emirimu gye tagikolera mu makanisa. Nedda, kyekyawandiikibwa kino kye mbaleetedde. Bwe mutafuluma makanisa ago muzikiridde, mmwe n'abaana bammwe n'abaana b'abaana bammwe. Nabagamba ezo ekkanisa lufula. Mpaka nga Uganda eteredde, Bugingo yagambye bonna abakulira obulokole tewali atazaalanga mu house girl, temuli atalina mwana bbali. Yagambye njogere ebikolobero byammwe, mmwe abangoba njogere ebikolobero byammwe.
n'agamba nze kyembasinze malaaya eyange nagitongoza ensi n'egimanya mmwe mwina zimalaaya ze mutatongoza. Bwe muba temuvudde mu bikanisa ebyo mugenda kuzikirira. Kyali kibaddewo ye pasita ate ogoba abantu mu kanisa kyali kibaddewo. Abo abasajja Kayiwa yagambye bwati bannange Kayiwa muzeeyi Kayiwa Simyoni Kayiwa kanve ku Kayiwa okusooka. Ennaku zino zonna genda owulire Bujingo enjiri gy'abuulira. Bujingo abuulira divorce. Bujingo enjiri ye yonna ewagira divorce. Bannaye mugenda kulaba abantu bwe baawukana mu kanisa ya Bujingo. Bujingo awagira buli kyaleeta byonna asome kyawandiikibwa kirala annyonnyola bulala annyonnyola. Naye Yesu weebala okujja. Yesu weebala okujja. Naye Yesu weebala okujja. Yesu yeebala okujja. Wabula ze embaata ziri wali zitudde. Mugenda kuzikirira n'abaana bammwe n'abaana b'abaana bammwe. Ekiri mu makanisa g'abalokole. Naye Yesu weebala okujja. Omusajja natunuulidde Kayiwa nga annyonnyola ensonga lwaki yagasse Bujingo. Yannyonnyodde n'agamba bw'ati. Bamubuuza ku kitabo kya Pawulo nga Pawulo annyonnyola omuweereza abeere n'omukazi omu. Kayiwa yagambye nze ndi dokita mu Bible ate ndi dokita mu supernatural powers. N'agamba atya. N'agamba bw'ati ebyo Pawulo bye yayogera yabyogera ng'omuntu. Bayibuli Bujingo yagyoca ono ye yaginyoddeko ensingo n'aginyola n'agiteeka wali. Kati gwe musajja gwe byonna yabyogera ng'omuntu. Isaaya bye yayogera Isaaya teyali muntu. Isaaya teyali muntu. Ebintu byayogerwa nga abasajja olw'okuba bayisaawo ebyabwe. Gundi Kayiwa yatuuse n'okubuuza n'okugamba mugamba mutya nti Bujingo mumugoba mu bizinensi ye gye yeetandikira. Ekyo ekintu omusajja yasooka okukyogera n'agamba nti amakanisa bizinensi yali pasita Yiga. N'agamba eno bizinensi era kyo kyova olaba olumu tutera okubagamba nti nno tubasiize amafuta. Wano e Uganda aga amafuta ogajja wa muganda wange okujjako ng'ogenzeeko Isirayiri oba Guriisi. Era tubasiiga butto. Ogulayo wali mmeni ya butto ya nusu 3,000 n'ogibasiiga n'ogijjamu obukadde 7. Yiga wumula mirembe ate Mukama akuwejjana. Mungu akuwe eggulu kuba gwe wayogera amazima. Kayiwa yabuuzizza nga mumugoba mutya mu bizinensi ye gye yeetandikira. Yagambye abantu bokka yabuuzizza ku house of prayer tebaliyo. Abo bokka be balina okumugoba mu bizinensi eyo be balina ogiggala senga baba bagenze. Naye ebbanga lye bamala nga weebali mmwe abakulira balokole temusobola mugambako eri bizinensi ye. Bwe munaaba temuvudde mu makanisa g'abalokole mugenda kuzikirira n'abaana bammwe n'abaana b'abaana bammwe. Katonda tabeera mu makanisa mukka. Ekyo babalimba. Bwe muba bakwenunula abo abasajja buli ebbanga lye mumala mu kyaki buli lunaku banoonya ekintu kye banaakubulira nga kikusiba mu butamanya. Era tebakukkiriza kumanya. Tebakukkiriza kwerowooleza. Batuuka n'okukugamba gwe tofaayo Katonda. Batuuka n'okufaayo gwe tofaayo ne Katonda ajja kuwa ekyokwambala. Kyova olaba abasinga okubeera abamenke bali mu kanisa z'abalokole. Omwana anywa enjaga ye n'agenda n'anoonya ebicupa ne yenoonyeza ekyokulya ng'alonda bicupa kukuba anywa njaga ye. Emigunju egikyasinze giri mu makanisa g'abalokole. Ababbi abakyasinze bali mu makanisa g'abalokole. Abatemu abakyasinze bali mu makanisa g'abalokole. Gwe mutava nkugambye omwana anywa enjaga ye ng'asula mu mwala gwe Nakivubo n'akeera n'anoonya scrap n'agenda ne yeegulira ekyemisana ng'akijje mu nsawo ye. Abalokole balinda Katonda. Kyova olaba obulamu bugenda bamenya. Olunaku lwatuuka mu kitabo kya Matayo essuula 21 nvudde ku lunyiriri lwa 8
naye osobola okuva ku lw'omukaaga waggulu. Mu Yerusalemu mwalimu ekkanisa. Bayibuli egamba nti ng'ekkanisa yafuuka empuku y'abanyazi. Naye Yesu olw'okuba yali alina okujja, Bayibuli egamba bweti ebibiina byonna ne biyimirira ebweru ne ku makubo, bonna ne bamulinda ku kkubo. Yesu n'ajja ng'abantu bonna bali ku makubo nga mu yeekaalu mulimu batunda. Nga mu yeekaalu mulimu batunda byakulya, mu yeekaalu mulimu bavungisa ssente, mu yeekaalu mulimu beetunda, mu yeekaalu mulimu banoonya. Bayibuli egamba bweti nti abaali ebweru nga Yesu ajja waaliwo ebibiina ebyali bimukulembedde n'ebyamuli emabega ng'abantu bonna bazze ku makubo, yeekaalu bagifulumye. Bayibuli egamba ne bamuyimba ne bagamba Ozaana omwana wa Dawudi, Yesu omwana wa Dawudi Omunazaalesi. Abaali tebamumanyi ne babuuza bannaabwe nti oyo ani? Ne bagamba oyo ye nnabbi Yesu ow'e Nazaalesi eky'e Beserekemu. Owe Nazaalesi eky'e Beserekemu. Bayibuli egamba bweti nti emisingi gya Yerusalemu ne ginyenyezebwa ng'abayimba Yesu bali bweru, tebali mu yeekaalu. Ng'abayimba Yesu bali bweru, tebali mu yeekaalu. Bayibuli egamba bweti emisingi gy'ekibuga ne ginyenyezebwa. Tusobola okunoonya Katonda emisingi gya Uganda ne ginyenyezebwa nga tuli out of the church oba churches. Omusajja yagambye ezo bizinensi zaffe. Osobola okujja wano nojja nongoba wano Namirembe ku bizinensi yange. Kumwe kuliko abaagitandika. Kayuwa yagambye bamugoba batya mu bizinensi ye, mu kyaki ye. Ekyaki si ya Kristo yammwe. Ekyaki si ya Kristo yammwe. Bujingo yagambye abo nga natandise boogera waliwo abajja abaana mu byalo okubayamba ne babazaalamu abaana. Olwo bulijjo tabyogera. Olw'okuba twayogedde ebibye kyayogedde ebya banne. Wabula mmwe mubayita bataata. Ono ali ebikajjo. Oli kati mmwe bwe munaaba temuvudde mu bikanisa ebyo mugenda kuzikirira. Yonna bagambye waliwo omuntu omu yangambye nti watugambye waliyo obulokole obuzikiriza. Ye waliwo obulokole bwe mwalokoka obugenda obbatwala mu Geyeena. Musange bahaji ku ggulu, musange bahaji mu ggulu. Nga batudde balina ekirevu bwe kiti nga abalokole mugenze mu Geyeena. Mbabuuliridde wano. Bayibuli egamba Yesu baamuyimbira bweru. Ab'ebweru bwe baayimba Bayibuli egamba bweti emisingi gy'ekibuga ne giwulira. Emisingi gy'ekibuga ne ginyenyezebwa. Bayibuli egamba Yesu n'ayingira mu yeekaalu. Yesu bwe yayingira mu yeekaalu Bayibuli egamba bweti Yesu n'atuuka mu yeekaalu ne yeewuunya, bonna n'abagobera ebweru na overturninga tables. Entebe n'aziteeka upside down, bonna n'abakuba n'abagobera ebweru n'ababuuza mwatandika ddi okwonoona ennyumba yange, nti kyawandiikibwa nti ennyumba yange yakusabiramu naye mugifudde empuku y'abanyazi. Ennyumba ya Katonda efuuse empuku y'abanyazi. Ennyumba ya Katonda efuuse ya SFC. Ennyumba ya Katonda efuuse y'ababbi. Bwe mutadduka bikanisa ebyo basajja mwe ne bakazi mwe bannayuganda muwedde. Bwe muba mwagala revolution nga bwe mwakyawa poliisi, nga bwe mwakyaye ADF. Banenze njagala nnyo ADF kulakuba nayo yammazeemu amaanyi. Ne ADF nayo mbadde ndowooza genda gyegattako, naye nagenda okulaba aba ADF abava mu kibira. Tebankubya bandeke. Obula ne wotandikira ADF teyina nga teyina niigiina nkadde za kitundu mbu ADF. Mukama gwe wulira nga bwe mwakyawayo PDF, nga bwe mwakyaye Museveni. Ate Museveni mumulaba nze wire siyogerera mmwe okwekulubeeseza ku basumba b'abalokole neekulubeeseza ku Museveni. Abo abasajja babi nnyo okusinga Museveni. Besigye mubi nnyo okusinga Museveni. Abo abasumba babi nnyo okusinga Museveni. Kayuwa mubi, Bujingo mubi, Kayanja mubi. Basajja mweserwadda muli babi nnyo, munnyise eggwanga lyaffe. Era abantu Museveni amakinga sure nti babagaggawaza, babaleka ne bali ezokka keeka nga tebatuuyanye. Era bo tebalwanirira ggwanga, balwanirira byabwe bino ebyokka keeka bye babadde balina. Kati mwe kapito
Mmwe capital. Mmwe capital. Bwe mutafuluma bweru wa bikanisa ebyo Yesu mumulindire bweru ku kkubo. Bayibuli egamba waliwo ebibiina ebyamuli emabega n'ebirala nga bimuli mu maaso naye nga bimutegeera. Nga bimutegeera kubanga byamubuulira n'abaali tebamumanyi. Bayibuli egamba waliwo abaabuuza nti ani oyo. Abaali ebweru baali bamutegeera okusinga abaali munda. Yesu agenda okutuuka nga mu yeekaalu mulimu ani akalengedde. Wano ofuna wano tofuna wano ali ku kituuti nno. Ali akalengedde. Pastor agoba bwawasa. Ono bamugobye kati anoonya. Oli simanyi mbu yatta Bashiri nga amulidde ebikajjo. Ate be yaliira ebikajjo bamubanja. Ate waliwo ono akoze bw'ati. Bangambye olusozi balukubyemu poloti. Olusozi olwattisa Gideon. Oluddo balumbuulira. Bampa update si buli lunaku. Bamaze doddu kuba mu poloti. Era bw'oba owulira ng'oyagala okuzimba ku lusozi waggulu, genda wali ku lusozi lwa Pastor Gideon omugenzi. Waliwo poloti ezitundibwa. Ayagala okumanya ebisingawo. Kubira Nakalema akuguze poloti ku lusozi waggulu. Nabagamba ekkanisa ya Kristo efuuse empuku y'abanyazi ku mulembe guno nga bwe yali ku mulembe guli. Naye Abayisirayiri ab'e Yerusaalemi baali bagezi. Ekkanisa bwe yatuuka okubeeramu emmundu. Ekkanisa bwe yatuuka nga pasita yanjulira ku mmundu. Ekkanisa bwe yatuuka ng'Omwoyo Mutukuvu takyayinza kukuuma pasita ng'emmundu y'amaanyi nnyo okusinga Omwoyo Mutukuvu. Abaali mu kkanisa abaali endiga sembaata. Embaata zo zaasigalamu. Embaata baali bazito. Bayibuli egamba embaata amayuba baali bagatundiramu. Ate otunda otya ejjuba n'otatunda mbaata. Embaata zo zaasigalamu. Endiga zonna zaafuluma ebweru nezirinda omusumba waazo. Bibuli egamba neziyimba nezigamba ozaana omwana wa Dawudi gwe tubadde tulinda wano. Yesu ne yeebuuza abantu bano abali ebweru, ekkanisa yejjudde nnyo oba ekkanisa erimu ekizibu? Yesu n'alowooza kirabika olaba babooze ku nguudo. Ekiri mu kyaki kifumba mutuku oba omutuku gwe muki? Omutuku gwe muki? Kifumba mutuku oba omutuku gwe muki? Ngenda kibuuza mu Luganda ekyo ekintu sikimanyi. Kifumba mutuku. Mutuku. Amanyi Oluganda inbox me. Ekyo kyo leero sikimanyi. Kisoko nkiwulira. Ng'ekiri bwe yalowooza maama kati ekiri ku kkanisa omutuku guyidde. Yesu yagenda okutuuka mu kkanisa nga mwennyamiza. Yesu yagenda okutuuka mu kkanisa. Kayiwa yagambye bw'ati, wamma dduka osobola okufiira awo. Kubanga abo abantu nabatuuza ne mbabuulirako ne bagana. Kati otunuulira nnyo kiri ekisobola okujja. Bano abantu basobola okwetta. Kati mu kifo ekyokwetta baawukane. Kakati Katonda wammwe gwe mutubuulira atasobola kuddiŋŋanya Teddy ne gundi. Katonda kyoyo bw'aba alemeddwa okukola ku nsonga za pasita asobola okukola ku nsonga z'endiga. Ekyo kisaana tukibuulira abantu. Katonda bugingo gw'ababuulira bw'aba alemeddwa kale tugambye Teddy ye mukyamu. Teddy ye yali omukyamu leero. Anti bulijjo mmwe mwagala nzije ŋŋambe bugingo ye mukyamu. Teddy ye mukyamu. Katonda atasobola kutereeza Teddy asobola kutereeza ani omulala? Asobola okutereeza Mama Ebeni. Mama Ebeni mumumanyi ye bannaye ensoko beetondera. Admin yasanze akayimba ka Wire. Wire alimu ebibala akakantu admin ye yakataddeyo sinze. Ate oyo si Mama Ebeni. Abantu bangambe mama otulyako dembaga oyo si Mama Ebeni. Oyo omuwala mbuno ye yali ayimbira pastor bugingo mbuno Bugembe. Mbuno Mukama yamugamba mbu alina okufumbirwa Bugembe Wire Bugembe. Kati mbu n'ayimbiramu Bugembe. Mundeke admin ye yakataddeyo. Era admin nkunoonya. Mbu Wire yalimu ebibala. Si Wire nze Wire ya gundi. Wilson Bugembe sinze mundeke. Era abantu bonna bajjudde mu kabokisi pasita nga weekoze ekintu ebweru nedda mundeke wamma Mama Ebeni bakulimba. Era admin ngenda kuweesa fayini nkubuulidde. Wamma wulira
mufulume ebikanisa ebyo, mufulume ebikanisa ebyo bwe muba mwagala okununula emyoyo gyammwe n'emibiri gyammwe. Yesu olumu yali asomesa n'agamba bw'ati, mutyenga nnyo omuntu asobola okuzikiriza omwoyo n'omubiri, ate omubiri ye temumutye nnyo, naye omuntu asobola okuzikiriza omwoyo n'omubiri, oyo ye gwoba osinga okutya. Mmwe mutya abo abasajja mubadduke, kuba bayinza obbazikiriza emyoyo gyammwe n'emibiri gyammwe. Aga amakanisa gazikiriza abaana b'abantu. Uganda bw'erimala okutereera, Bayibuli egamba bw'eti, Yesu bwe yamala okuvuunika emmeeza ezo n'amala obbagoba bonna n'abafulumya ebweru bonna ekkanisa n'ekala, Yesu n'ayingira n'ajaala enjinga buto. Bayibuli egamba bw'eti ku lunyiriro lw'e12, 12, 13, 14, awo abazibe b'amaaso n'abalwadde n'abalema ne bajja ne bawonyezebwa. Ne bajja ne bawonyezebwa. Ebyo ebikanisa bwe mutabifuluma, ebyo ebikanisa bwe mutabifuluma, wabula mmwe Katonda tabeera mu makanisa mwokka. Isirayiri mu ddungu yali erina amakanisa, yali erina amakanisa. Yesu yazimba amakanisa ameka? Gwe mbuulira amakanisa ameka Yesu ge yazimba? Ebyo bibeerawo mu nsi nga tegudde eddalu. Ensi bw'eba tegudde eddalu, era ye Katonda yagamba Musa ne Yoswa, bombi yakibagamba, bwe mutuukanga nga revolution ewedde, bwe mutuukangayo muzimbanga ebibuga. Mumala kutuuka muzimbenga ebibuga, naye mubizimbenga waggulu ku nsozi ate nga bingi. Buli muntu azizanga omusango n'adduka n'akiyingiramu, temumuwangayo, mumurehabilitating. Ebyo ebibuga bye yali agamba kanisa. Ekkanisa kibuga, ekkanisa. Katonda yagamba Isirayiri, bwe mutuukanga muzimbanga. Olwo nga kire kya revolution kiwedde, mumaze okuwamba ensi. Yagamba bwe mutwalanga Kanani muzimbanga ebibuga. Mwe kambabulire Uganda weeri, amakanisa gali paati ku kubazikiriza, amakanisa gali paati ku kubaavuwaza, amakanisa gali paati ku kubakaabya amaziga. Wabula nga sorry nkubye omutwe gwammwe. Ezekieri yagamba bw'ati, Ezekieri yagamba nti Mukama okusinziira ku kyendaba, waliwo abantu abalina ebiwundu, abalina amabwa amabisi, naye nga bano ababagira bagabikkako ne bagamba buli kimu kiryokke, nti kungulu babiseeko ebbwa liringanga erikaze, naye nga munda abantu emitima gifyenya. Ezekieri yakiwandiika, twakisomako wano. Ezekieri mmeka? Nti bagamba buli kimu kiryokke, buli kimu kiryokke. Ebyo bajja bibagamba mu makanisa nga buli kimu bwe kiryokke, naye nga buddayo tosobola kuweerera mwana. Naye ezizo z'owaddeyo mu kyaki, akwate owuwe amutwale Scotland, agenda asoma ennyonyi, agenda avuga ennyonyi, amutwale agenda asoma amafuta nga yekka. Era ekiseera kigenda kutuuka nga batabani ba Sserwadda be basobola okugenda e Bunyoro batesitinga ettaka, bagambe lino ettaka lino kati wansi ebeera y'amafuta balalo 765. Mwenze mbasekeredde nga gwe yawanga ebimu eby'ekkumi n'ebiweebwayo mbuno obiwa Mukama. Mmwe ebyo ebintu bibaawo mu nsi nga tegudde eddalu. Ensi bw'eba egudde eddalu, abagezi badda ku kkubo, abagezi badda ku street, abagezi badda ku street. Yerusalemu badda ku street, bagana okuyingira mu kyaki. Mukama bawo omukisa. If you know, you know. Obudde bukyaliyo, budde bukyaliyo. Shia ngani agendera wano. Bwe tunaaba tetukoze ekyo, mbabuulirira wano, abo abasajja Museveni yabateekawo. Museveni alinga mmese. Museveni amala okunyiiza wano n'amala okukulumya wano, kakati nga
kakati nga kati bwanyiziza abantu egundi ziri waggulu obusungu buli waggulu abasumba wano bagenda kukola nnyo wano abasumba bagenda kukola nnyo mu makanisa abasumba bagenda kutandika okutambula bagenda nakukyalirako abantu ebugeere bulaza nga tokyalabika bulaza bino ebyakalulu byansi ebyo byakalulu byansi bulaza nze era mbatunuliranga mugenda mu kalulu bulaza ebyo byansi bulaza bayibuli egamba bweti bulaza bayibuli egamba nti mu nsi mulimu ennaku nnyingi naye tugume kubanga yesu yawangula yenemu ku nnaku eyo ennaku gy'owulira bayibuli yagyogerako yesu yagamba ng'afa ku musalaba yagamba ensi erimu ennaku nnyingi naye mugume kubanga nze mpangudde bwamala avuga emmotoka yagende nga gwe toyina nazigula kagaali ogambe yesu webala ompadde ekigambo kyennyini kuba mbadde mpulira ennaku naye kale ennaku edde ye teyawangudde naye yesu gwe wawangula kale kati bagenda kutandika okubuulira enjiri ezaamu amaanyi mukama agenda kukola ekintu mukama agenda ebyo bye bagenda okuddamu kati bagenda kukyusa amaloboozi kati bagenda kukyusiza ddala amaloboozi balyoke beerega ebikya batuuya nezikale bazaamu amaanyi okujja sitifayinga mu 7 kye yabakoze mbazuukusa mbabuulira mmwe kambabuulire ebyo bye babagamba mbu nno biri mu mwoyo omwoyo omulamu gubeera mu mubiri omulamu omwoyo omulamu gubeera mu mubiri omulamu omubiri omufu teguyinza kubeera mu mwoyo era awo we bagambira bambi kitalo nnyo ASP abadde atuweereza bambi ndabyeko ASP afudde wama kituufu ASP afudde munnange bambi nga kibi nnyo kubanga omubiri bwe gumala okufa omwoyo tegubeerawo omwoyo omulamu gubeera mu mubiri omulamu omubiri buli lwe gulumwa n'omwoyo tegusobola kyova olaba ebyo bye babalimbalimba ebbanga lyomala ng'otetenkanya obulamu obw'omubiri oba olumya n'omwoyo ebbanga lyomala nga weetegategawe omusajja akulabe otega entumbwe agirabe kubanga naawe okiwulira tolina kyogenda kunywesa abaana waka tebalina mmere nogamba akateeteeyi kange kali oba kenayambalanga mu senior 6 kaliwa senior 6 wagituula 2011 myaka 10 gikuyiseeko wabula onoonya akateeteeyiko ke watuliramu senior 6 okambala ogende mu katale ogule emmere olyoka oyitewo ng'ogira bwoti kubanga okimanyi nti onoonya ki ky'onoolya enkya ekyo ng'otetenkanya omubiri n'omwoyo oba ogulumiza ekyo kyokka ekyokuyiiyayiiya tusobola okukulaba ng'otambula omwoyo automatically guba gwamaze dde okulumwa ng'omubiri tegunnaba kulumwa omubiri gwo gulumiweeyo mu maaso ng'otandise okuwulira ebintu bikusalirira agamba bannange omubiri gwo omwoyo gwo guba gwalumibwa ddala wali ng'okyayiiyayiiya oba kali mu keesi kyakasikaati kange kali wabula nali nina akasikaati oba kenagabira kaakano maama n'olyoka okateekamu n'olyoka okyusa omanyi omukyala abeera n'entambula nga 7 ate nga zonna zize aba abakyala ayinza okutambuliramu ng'ayambuka nga tatambula bulala kati ate abeera akomawo ng'agirakira naye ng'engatto zeezimu engoye zeezimu nga takyusiza nga tonti ebambi eri engatto ebadde erina sole ate eno yakakondo nedda nga ze yeyambukiddemu naye talina kyakutte nti bambi alengeza kidomola nedda olwo ali ku ntambula eri ey'omukaaga eyo eddirira esembayo n'olekolaba bajja asulawa oyo uyakkirira okay eyo entambula eba ya mukaaga kati bwatuuka ku y'omusanvu mwena muba muwedde kati ebyo byonna genda obiyiiya okutuuka awo omwoyo gworedde guba gwamaze dda okulumwa waliwo omwana yaŋŋamba gwenzi kankubuulire nakolanga nnyo okufuba okulaba nga mpeereza Katonda era nga buli wiiki tulina okutuusa uniform ku kyaki masquire ate nga pastor oyu yali asabira wonna Mutebikulibate kati ng'alina okukyusa entambula ey'okuna eyo gye yamukoleranga ennyo wamasi yeeyo ey'okuna oba yakutaano awo n'asobola okufuna uniform ku Sunday aweereze Katonda nga naye ku luno ayambadde kacungwa kubanga bonna bagenda kuyambala kacungwa ate Sunday ejja ya pinki ate talina pinki oyo naye aba musajja mulala buli uniform gy'alina ku kyaki oyo musajja mulala
buli nviiri zagenda okusiba oyo musajja mulala kati oba tonnaba kutuuka ku mubiri kugulumya omwoyo guba gwalumwa dda kyenva mbagamba ebyo ebikanisa bigenda kubazikiriza bye mulowooza mbu nno muweereza Katonda osanga omwana mu masikwayo ezo tamanyiiyo yadde kusaba tamanyiiyo kyawandiikibwa n'eki ye aliwo ku lwa muziki gwokka kola bwoti olwo aweereza Mukama olumala olutandikaawo ebyokusaba banaye tubikule mu Matayo essuula Matayo tamanyi na Matayo gyali abaluganda tufuneyo akayimba nga twaniriza omusumba sawa ya kigambo sister n'alyoka abuukayo ayagala Yesu gamba yamanyi okukuweereza ekidongo olw'okuba ekidongo yakidduka mwanjenwa kyakikubira mu kyaki nalabye bugingo nga naye naye bugingo yeekoze ebintu n'alyoka azina ne yeesunda nadda maaso nadda emabega nagira simanyi naye bannange Mukama mugenda kuzikirira mu bikanisa ebyo n'embwe mwenye Mukama abawo omukisa Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaka ne Yakobo nkwebaziza olw'olunaku lw'olwaleero kitange Mukama nkwebaziza olw'ekigambo ekiramu ky'otuwadde Mukama leka abantu bano bafulume ku street Mukama leka bannayuganda bakole ekintu kye baakola mu Yerusaalemi bwe baafuluma ebweru Bayibuli egamba okubeerawo okwo kwajja kw'abasisinkana bweru si mu yeekaalu emisingi gy'ekibuga ne ginyenyezebwa Mukama osobolera ddala okunyeenya emisingi gy'ekibuga nga osobolera ddala okunyeenya emisingi gya Uganda nga tetuli mu makanisa osobolera ddala okutukyalira nga tetuli mu makanisa Mukama kubanga amakanisa gaafuuka ga SFC amakanisa gaafuuka ga Mmundu omusumba ku kituuti abuulira bakanyama bali wali bamukuuma Mukama basumba batubbye Mukama pastor omu yalangidde banne nti bonna benzi bonna baazaala mu baawusigaalo mbu bonna balina abakazi ebbali mbu ye kye yabasinzeeko yasobodde okutongoza ensi n'emanya nti agawalaayo abakazi alimu babiri ala weebale nnyo Mukama ye yekkanisayo kyekyo ekiri e Uganda Mukama ekyo kyekiri e Uganda yatuuse okugamba wano Levulanda teya naye Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaka ne Yakobo nkusaba ojje Bayibuli etugambira ddala nti waliwo emisege waliwo n'endiga okuggyako ng'egyo gyasigaddeyo gy'emisege Mukama bwe waba wasigaddeyo endiga zo zifulumye kubanga Bayibuli egamba waliwo omuntu asobola okuyingira ekisibo ate ayita nammanju Bayibuli bw'egamba nti oyo abeera azze kubba kutta na kuzikiriza na kuzikiriza Mukama ekisibo kyo kigenda kuzikira kubanga bakibbi babaze okibba ne bakitta spiritually kati basigadde wali kukuzikirira Mukama awo twalinawo pastor abizaayo batugambye bwe bati nti yiga ayina omwana gwe yazaala mu Nalubega weebale nnyo Mukama bonna bangabi yiga yazaala omwana mu Nalubega naye ye n'agamba oyo tebamwogeranga okujjako ng'afudde weebale nnyo Mukama abasajja beekoze ebintu Uganda awo naye sebe ekkanisa ejjula wamma Mukama nze tompangayo okuzikirira bw'olabanga nga ntuuka awo Mukama ontwalanga nze Mukama bw'olabanga awo wentuuka ntwala Mukama ntwala nve mu bintu bino mu linnya lya Yesu naye Mukama nkusaba endiga zo zifulume kati emisege n'embaata be bamanyi abo bo ne bwe basigalayo be bamanyi gw'omanyi nabo naye zo endiga Mukama leka zikusange ku street waakiri naye ekkanisa efuuse empuku y'abanyazi Mukama twalabyeko ku pastor yagendako ne mu ggulu ng'agamba ndi mu kunoonya naye ate gwe omusiraamu tokuba waliwo n'omulala eyakubye naye yalabika ayagala mugulira saati ebyo nga mbikooye muzeeyi Katongole nga mugulidde gundi amasweta n'enkoowa sweta jaketi mpale byonna nze nkooye omusajja w'okugulira engoye Katongole yankola bubi naye saafa ndi Katongole Mukama nkusaba osisinkane Uganda ne bannayuganda obajje mu kiwonvu mwe bali Mukama Uganda leka bafulume ku street basobole okufuna okubeerawo ku linnya lya Yesu nsabidde abalwadde bonna nsabidde abeetaaga nsabidde abakaaba Mukama nsabidde ab'emitima egimenyese waliwo abamenyese mu bino ebiri e Uganda Mukama naye leka kino ekibaddewo Mukama kibeere stepping stone
but not a stumbling block. In the mighty name of Jesus. Mukama nzikiriza nti n'okikoze. Ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza mu linnya lya Yesu. Amiina. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abampera omukisa, mbaagala nnyo. Tusisinkane enkya, Mukama bw'anaaba ayagadde neera tujja kusisinkana enkya, tusome ebirala ebisingako awo, naye mubeere b'amaanyi, muddeemu amaanyi, mugume n'omwoyo. Ffe bawanguzi. Musinge nnyo okutunuulira His Excellency banange oyo omusajja, Mukama kumwoyo omusajja yagamba bw'ati. Ate nno ebiseera ebyo si ye yali ategeera ennyo, ne yagamba bw'ati. Enswera n'enjuki byonna bibuukira mu kabuyonjo, naye enjuki ejjayo omubisi, naye enejjayo kazambi. Naye kati nno gwewulira mu bintu ebyabadde Kayunga, muggyeyo omubisi. Muggyeyo omubisi, gwe bw'onogjayo kazambi ng'omanya kati gw'oli nsowera. Nze naggyeyo mubisi. Mukama abawo omukisa, mbaagala nnyo. Ayisalinawo tunsigadde nze SP asiimuwire. Nze wamma siriimu bibala mundeke. Siriimu bibala, alimu ebibala mulala. Adimini nzija. Mukama banjagalire. Ayisalinawo.